Ntwecho nze wali oba driver wendaba olaba nonga ova kina wataka ogenda yingira wali ekireka wali rairwe ekurosingawo nayo gena osanga wakute jamu omusajja akute motoka eri kula irwe line wenyini tina webuza katugeze evuderi cheche beraho andi muna Uganda ikizibu cyayi na muna Uganda ina milioni ya 5 tawabulwa otegera arabanga ya nikasoro kujja wantu wonna naye ate mu Uganda tekye unyisa ate munnange ndi basi yayingiride nyumba katinze kankubulire factors nyinyi ngaze kumenye dawo nze kankubulire ko katono kwecho kuche myaka choyogede mwaka gwali gwa 2017 nga ndi mu vacation ya senior 6 na jimara 216 nengenda nenkola ko driving nefuna driving permit class B nga tebana zichusa zita driving license na zili driving permit kate yo mucharo waliwe bitongole mumu the non organization non government organization dale tayo moto kaze prado mpya ngabagara driver class B ngamaze senior 6 nokudda wagu nze nenkwate papula byange ne permit yange weri nengenda yo bana tukayo HR che yangamba umanyo kugenda ku interview no nokitegera nti mvude na yengude chantukao Mwena tu kayo nangama ni muwe papura. Teyasoma mu. Hei ya mbuzo ni miya kemeka. Nangama kukatugolo uza na wana tugenda kuwa mulimu. Nga tanda soma na muwe papura vani na pamiti wa vasi jina. Nangama golo uza tugenda kuwa mulimu. Nangama dayo kusome lo usome. Kwe kugenda ku university. Ni nchita. Hei. Ande akata. Bodyguard we. Yabuze. Teyaze. Yagambye nti wano weefunya kakisa nengenda mu America. Sigenda kudda. Olw'embeera gye babeeramu. I've even posted it on my socials. Nga gundi wano nayagenda Japan mu Olympics. Naye nasigalayo. Sekyabula. Sekitoleko, sekito. Aye, sekitoleko. Naye adda bambi yakomawo. Nenga asooka kukula. Yakoma namulabye mabega kawo nga bambi nga yegayirira. Bandi bamubaninga kati. Nga yegayirira mama Kataha Museveni. Amuddiremu amusonyiwa ddemu akoleki. Ayetabe mizanyo ejo. Ne bambi banange temunenya bana abo bulamu buzibwe Uganda abafunye waparukira nage alaga kangenengezeko nange imu nanange bakuba nti kiwe kifananyi kibi erye gwanga omusirikale yesa kitoleko kale naye ati omusirikale kyongera okukakasa nti embeera gyali mumpi oyo bodyguard gwetwandirowozezza nti ali bulungi ko akuma prime minister nti afuna kala we tatali nyoka unga na bijanja roga banne nenga kati yabuze oweli yao katulindirire haja koma ungo oli bwe yakoma nenda bwa koma wo ne bamuza ku mpaka rode chatu wade chifana nyi chichi ekibi okiragera so nti bambi omuntu watu kwakolele decision yeyo aswaziza ne gwanga ebe bintu bibiri andi akati atenze si sagala musalira musango nti naye ate olaba yakoze decision yeyo okiraba abantu becha olaba nayakuba minister masasi amtasabiti yali wa UPDF bali omuntu watu kana akola tough decision ali na mane yene yeta you people eche chintu kati mwe bana charu abali yunga temumanyi bitambula mugwanga mwesimi temulina stress naye kati bana abali mu kibuga abatubuliriza stress munji rwachi abantu bayinza butakitegera kanchi babulire bo tunula mu parliament ebiberayo bo wulire misoro ejija engeri gye bagisoroza mu buli omwe ebigambo byayogera owulire nti bodyguard yabulidde mu US owulire nti buli kimu kati mwabata abaliye yabatabimanyi muri burundi kwa mugenda mu nimiro ne muri mane muvayo ne mweba kuturo encha ne muranti bukedde negati ababere Uchimanya ta masanyarazi wano simanyi no charity iyo masanyarazi chireka bweyo gerere ogende olunaku lwajjo banga bitu mwabade na masanyarazi gageze sawa 12 kumacha gakomye usawa 3 gwe chiro kareke unyisa mu Uganda nega ta nkugamba wo muchare tachimanyi kwanga ye nugwe gagenda afuna ye nkuze nakola kati gwe mu Uganda we simi ali eyo ngatomanyi bichi kumabanja ekyebanja tulimukongera ekyebanja si kikuru nze sigenda chase bakonti tuleme okwongeza abantu emisaala webanja kati waliwo abantu abagenda natuuka mulumbe n'uli ati mbawadde obukadde 10 ali mu mbaga mbawadde obukadde 5 tokanga omulwadde yaliwo kati awo tosobola kungamba nti
ebanja lye tulina tulemo kuongeza abantu musa actually na yani abagamba nti banja lya Uganda ligana president Museveni okwebaka gwe ulakwati waliwe nimbe tetayagala kuongera wano waliwe ebintu ebimbe mulaba ngati muli bitegeera ngati muli bitegeera nga state engage operating amu ngalone ebintu emwe bigendere gubyola nga bigendere anti Uganda tegenda ku emisara beba lubongeza nabarabo nababongeze abapolisi abasomesa actually tuleme kutunula nebe bya government ne bana the companies mukimani twaliyo company esobola kubanga ekozesa omukozi temuwa lunch temuwa accommodation endala nengo musale muwa mitwara abiri omwezi bavayo ne bagamba nti babongeza naye abantu bebagamba bibongeza ati ne bavayo ne bakaba ne bagamba omusala gwe mwatusuubiza tetugufuna kati obubwa bwa buliba baleme okutubika ku maaso they should not hoodwink us naye cheba if bagamba nti babongezeza omusala babawe ate tulina okufunayo ne minimum wage tuleme kutunulira ku bagavumenti waliwo kutunulira bagavumenti waliwo companies ze Uganda companies abu da mtu yero kufuna yote atisi eta kone chikogezo ugamba wa atisi minimum wage ndio ndinga ala kutegeza family time check sawa zirikano ne tuvayo wano Joel Osenyonyi bwe yali ne banne bwe bali baganye okuwa gundi okufulumia listi Netuwaruwa netubakalirira. Ntibana emulete listi abana bate. Mwagala bana kufira mukomera. Listi ni bamane bajireta. Netuluwoza ntibagenda kutebwa. Eranze nalima nyinti omulundi guno. Lwebagenda baleta mukoti. Bagenda kutebwa. Tebateredwa. Mwali mugamba nti eno business ya Bobby. Mwabyogera. Nti eno business ya Bobby Wine. Era Bobby Wine bana abantu abafuna mu sente. Bobby Wine najja na gama nti kalo ba business yange. Nzikirize gwe. Abana mu bajeyo. Kakati nebagano ballet nebagano bajjayo nga kyebe kwa santi tebayina we babera. Mukubakwata bali babera wa. Mukubakwata bali babera wa. Iyo mizigo jizigo je bapangisa. Kitegeza bali na butuzi bwankala kali. Bwe bali babeta agaba bafuma yasimba mu yasimba ekitintale ne wetu ba tumwagade tujja musanga wawo makage. Chazi nzikiriza nkubuze ekibuzo kino kumpewo. Wazimbye. Nazimba. Gwe wazimba. Yes. Mukama nenga si mu kibuga. Andi kati obera mu kibuga wali mu kibuga unawe nyumba. Kitegeza nawo inawo pangisa. Nabana bana. Wanga. Passporti zawe baziwabe na buli kimu ngatiba sola kuva mu gwanga ngoroza obo nabali na passports nibo nala bali na passport aba bana banupu bonna lwaki mwagalembere eno kubanzikiriza bulungi nnyoti naba mu kubasirikala abawerekera abaana abo nabo tebalina mayumba wano era nabo bali mu bupangisa bo uniporti wabwe mu basula lwaki ebintu emu mwagala bigejesa abaana babati Obaba linze wali mukasera kenyenyi kugenda mukalulu. Twagala kumanya abana bakula musango ki? Oguba kwati obakula musango ki? Mukusangibwa nebintu bya maji. Lwaki tebabasalira? Ebyefananirize bya maji. Byefa kitufu efananirize bya maji. Ngwe bagamba nti obukofiira ebyambala ebimu byefananirize bya maji. Then lwaki temubasalira ogunagone gugwa? Miyaka esatu. Koti ki? Esibo omuntu myaka esatu nga tebamusalidde gulaba ekyo kijja wana mateeka ga police obera mu 48 hours naino kubanga bakututte mugundi baba ino ku merit yensonga jembadde jensonga jembadde nzizako nga nenya government tuyinza okudda wano etugamba abasomesa kitufa ine ebizibu byabwe ngabbo oba oli osite bawadde eyobudde bumala naye nekirala enyingira y'abasomesa bano ku government yo nambulukufu bo bayise bulungi bali qualified okusomesa ebyo bye basomesa interview process eriyetya baba interview nga nabo bamanyi atakata okiba kigazi ano interview pano nga nabo temanyi naberanga temanyi na chegenda ku mukoro district mu mwaka wa 2006 naliyo ne babuzo omusomesa bamuzo somesa ki
Musoji studies. Nebamu kakua ya referee legend zovu Dawudi Chua. Ngakazi manyi. Nababa manyi. Katulizi. Tukanga ya liku interview kwa. Nesa katia di master. Mbadenga ya lakuka mbadenga. Katia di master ya lachalisi. Mbana ya tumalizi. Uliza. Ya lakufa ya tukene musonga saba subu. Zitukene kubakule. Katuliza nechirala. Ovela kusomero. Nganaba somesa. Bali ku. Bogira kumusomesa mnawe. Tina yoyo msomesa. Bia somesa. Bana tibabi tegeira. Abana tebabi tegeira kuwa basomesa bichu na yenga HM wali omuntu ne batamukwata ko bobango funya biri mu musambu osubira okusomesa omwana afune kinana kate kibugeza nti nawe byosomesa tobitegeera kate kibuze kirala kishino o yafunya biri mu musambu cyo gambe no tamu tali mu kusomesa ari mu kusomesa era ina naba P7 basomesa wali amasomera gamu ngali understaffed. Ngatibaina musomesa wa ngadala ka government yago. Buli yango jiro kuba kuba no P7 science ono bachi oba math ono chilegera. Nenga bambi bachitadde ro akubanga nti abusomesa tibakola chi? Tibabalina. Kadiye mulimo watu zize bibuzo. Yagenda togele ku nsonga yaba. Yagenda okusomesa abantu banno. Kachize kankumule government yetaga mu olaba no ba abantu ale byenjigiriza ku district bichi. Inspector. Mujeko kusomera abantu banonga basomesa nze kugambe na somesa ako mete ya kusupervisinga ah nali sari ku government ani ku private awe gaba starize nga HM chakula ajana tula mudirisa bwati nga tomulabye nala bengeri jo somesa ne wali osomesa obo lyawo uliriza ngi kugamba obo lyawo ize bitabo bya nyina ato jale tra uliriza wamanyira mu mawulire oba ababa mu baka ne mugaka katugende tukumenye cyo yango yali akubeke yango mulira ku muzinda loguno waiza kumanya ati ine papula za mawulire tubale na bingi betusomi akati president sene yaga yagera bamiri enkole yire yimirira mu supermarket yagenda kuyimirira kwari dia tandika da no supermarket ye kola okitegeera ali soke mu supermarket mu supermarket zikola ne boje makole zikola kati mbasubuzi kakati ne URA jase kendeza bukeneza kubukambu bade ko sanga ikola che ensizo nazonna zisoleze misoro ne lazime ne ro kwanti ya Uganda wafe katogate bintu nga bibiri omusola ne bagwa te balaba chikukola chiche chikukola no bukambu bukozesebwa kati ate bugatako ebintu omuntu agala bwana waite ebintu biri fake oli abiyingiza mu system ate naju kugamba no labelanga che neka wabirewo kukanya ate wabirewo nenkole nunga ate basomesa abantu ebintu bino erona bibati kakoko okay bulungi kale omukulembeze wegwanga is excellence yewe rekaguta mu 7 ye bali okulaga ovunanyizibwa na meetinga abasobuzi bano na ye nyaba mu basibidwa abweru te bayingiza abantu basobuzi ngati bayina gundi Divine tini. Kama ilize chintu. Si gamba cha hawa subu zivoka. Jukila wali mo gamba ntugwe. Chari si wabu geze muduka no gulanga no telagani siti. Wali wa wasaja wa ngeenda kuwanga wakulinze wa gweli wakulechi. Bakubuze. Na ina labia kwa mparlamenti. Na labia speaker. Ona lebo Anita Among. Kuchino kamweba zekuru waliru. Ya gambi nti. Emisoro. Mbuya nentezi suka mkumi ezo. Munkumi biri zali ne bukedea naye mutarabanga kwa mubuza sente zojjamu zikola chi tarabanga ka azisoroza ko musoro bwa bagala agambi wa bagala tax base bale mo kunyigirizo musubuzi yeka none of final consumer barabe ne ku bintu ebirala bano bakendeze ko ngabwe bagabanya ku bintu ebirala kandi narabiye ko ne honorable onowe Kampala Central Mama Demsereko yagambye nti ekizibu kya wano kati bano betuyita ba investor bwajja wano ye bamusonyiwa omusolo netaka bamuwali abwerere kati gwe yandi badde asasula muna Uganda yakola ki gwe bagupikako tulina okutereza ate banansi mulemo ate okunenya nnyo gundi URA the implementers omusolo very mu executive mu cabinet nebaji sindika mu parliament kati gwo mubaka gwo waronda ya kutera ko wali nti yes agusasule kati URA netekesa mu nkola ababaka be musindika yo baba yamba ki abatambudde naffe nga mukuru Alan Asra Alinda mwe batugenda balekera ba sports babagambe Arsenal
yabadde manyi nti egenda ko eri mu Champions League semifinals. Leo samba chi. Nsamba Mani City. Gwani. FA. Okuwembule. Ngina mwana. Asi Wembule nza tulichi aliku semifinals. Wembule anti semifinals. Hadi kakati. Zidi yao. Kale, abase no mwena bambi. Omwezi gwa epo ono wa sports agenda bungera iyo nayo buli gwa kuna simanche cha tuka kwa Arsenal ne emanga sose wa Arsenal ari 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 basi ya babe chireka ne wa Arsenal kati bora bonna bali cool.